Yes, kankuwe report temwatu oluda oluvuganya obalu yite NUP nge kulembedwa mu Joel Senyonyi temwatu ebivude mukachiko kabade nako ate nga sinkana aba European Union. Ku PROJOURN Media ate tuba tuyingidewo okubanga tubawa updates zona ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda eranga amacha galero abakulembeze okuva ku ludda oluvuganya gavumenti nga bakulembeddwamu Right Honorable Joel Senyonyi besoze akafubo n'abakungu okuva mu kitongole ekigata amawanga amawanga ag'enjawulo bakiyite European Union abantu babadde 11 ezimu ku nsonga ezibalese kwe kwongera okunoonyereza ku kakiiko akalwanirira ate ku ddembe ly'obuntu n'okutyoboola amateeka okususse ensangi zino mu ggwanga eritali ddala wabula erya Uganda. N'okuyamba ate okununula abantu abasibwa olw'ebyobufuzi abakyali mu makomera ng'omukyala amanyiddwa nga Olivia Lutaaya n'abalala. Abakungu bano okusinga baagala nnyo okulwanirira enfuga ey'obwenkanya mu bukulembeze bw'eggwanga lyaffe Uganda n'okuwa buli muntu eddembe lye era baagala ekibiina kya National Unity Platform ekikulemberwa ate omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert omwegattira abakulembeze abasinga okwagala enkyukakyuka mu ggwanga erya Uganda. Ekibiina kino ate kiweebwe ensimbi oba ziyite ssente okuva mu kitongole ekigatta amawanga ag'enjawulo. Ssente zino zisobole okuyambako mu kulwanirira eddembe mu ggwanga erya Uganda n'okukyusa obukulembeze okuva ku biragiro by'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mawanga amagatte. Ozuulira kitegeeza nti obukulembeze bw'eggwanga lya Uganda busobola okukyuka mu ddembe okuva mu biragiro bya European Union. Naye ekibuuzo kiri nti bino Jeno Yewera Tibwabura Museveni abatunudde butunuzi oba PROJOURN Media tuwe endowooza yo ku nsonga eno.